Njagala otunuulire omuntu ono ewaabwe gye bamuzaala, tugamba yakula na bantu ki? Ebiseera ebisinga tugenda ne tugamba abantu nti omuntu si mwesigwa, omuntu si mwesimbu, naye gye yakulira yakula atya? Bakadde be baali beesimbu? Bwe bayogera nga naye baali beesimbu? Yakula na jjajjawe? Yakula na ssengawe? Abantu bano bamukuli biira n'emboozi eno eyakafu, mugambe naye mwakula ewammwe, kwegamba nsonga ki enkulu ze mwagobereranga ewaka ewammwe? Njaffe ewaffe obudde kyalinga kikulu, ewaffe kino kyali kikulu. Njagala nkutegeeze, omuntu gw'owasa oba omuntu gw'ofumbiddwa ali direct proportional ku ndowooza yo, naye buvunaanyizibwa bw'okukola kye bayita due diligence. Sooka omwetooloole. Ojja genda owasa omuntu oba ofumbirwa omuntu ng'ewaabwe baali tebali driven, nga yalabanga maama we nga buli kaseera ebintu abikola to whom it may concern. Tomusuubira kujja n'abeera naawe ng'ebintu agenda bikola ng'alina drive y'emu. Ogenda kubeera n'omusajja ng'ewaabwe yakula alaba taata we bamuwa buwi, nga maama we yakola, so kitegeeza engeri gy'agenda okuyisaamu nga muli mu relationship talina drive. Omugamba nomugamba, "Naye mwami wange, waŋŋambye ogenda kikola." Naga, "Neerabidde." Gwe toli muntu, nze nange neerabidde. Kwegamba alina excuse nga za kisiru, za kipumbaavu nnyo, naye ng'ate kwegamba ne bw'agyogera akulaba nga tekimulya, si kikulu. Bw'oba onyiiganyiiga, nze neerabidde. Tali remorseful. Bino biva gye twakulira, biva mu bazadde be twalinamu. Abazadde batukuza batya? Abazadde kwegamba omuntu ono kyengezaako kulaga nti bw'aba tali remorseful, tyakikulira mutagenda kikuwa. You can't give what you don't have. Okitegedde? So ne bwona omugamba, "Mukwano, obudde kikulu, tutuukewo, kakasa nti kino kiggwa leero," ajja kutambula mpola kubanga tekyamukuliramu. Katono ewasinze okuva obuzibu nti obeera n'omuntu gw'oyagala ekyamazima ng'omwagala, naye ng'ali slow mu bya bizinensi, nga tabitegeera, n'ogenda ogwa kawala eyo ebbali oba n'ogwa ku musajja ebbali nga yategeera kye bayita obwangu mu bizinensi, ne mukwatagana nnyo. Kati ate oyo n'afuuka business partner wo. Kyenkugambye wali nti abasajja n'abakyala batuuka ebiseera ebinagamba tetugenda gatta bizinensi, kubanga pace n'obwagazi bwa bizinensi n'okukola okwa bizinensi omuntu ono takulina, amaanyi tagalaba. Kiva mu ngeri gye twakulamu. Naye bwe tuba nga twakulamu omuntu ono, waliwo abalina possibility ey'okukyuka, naye kkiriza omuntu akyuka nga buli kaseera kwegamba teyedefendi, nga tabeera ku defensive, nga bwe bamunenya agamba, "Naye bannange, era gwe kyekyo kyolaba." Nedda, awali ekirungi mugambye, "Mukwano, wano wakoze bulungi, naye wano wazembeyezza, wano tuli behind schedule, tetugenda tutuukiriza ekyo kye twagala." Abaako kyokola. Okitegedde? So bw'aba nga takkiriza mupushinga to that level, nga talina drive eyo, tugenda kubeera n'obuzibu.